Olunaku lw'eggulo Katemba yabadde ku kkooti ensukkulumu omulamuzi Esther Kisakye bwe yalumiriza Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonse Owiny Dollo okukwata fayiro y'omwabadde ensala ye nga kigambibwa nti yawukana n'abalamuzi abalala 8 abatuula ku kkooti eno. I found that order unconstitutional and I chose to disobey it. Kati Kyagulanyi agamba nti ebyakoleddwa ku kkooti omuli okukwata fayiro ssaako okuggyako emizindaalo biraga nti bijjawo oluvuuvuumo eri abo abaali babanenya okuggyayo omusango. Bangi baatuvumirira nga kwotadde bannabyabufuzi ne Uganda Law Society yennyini, naye kyamukisa mulungi nti amazima ge bafubye ennyo okulwanyisa okulaba nti tegavaayo, amazima oluvannyuma lwa byonna gejeeyo, obutagoberera amateeka n'obwannakyemalira obutali Justice Yoweri Museveni wabula ebitongole byonna nga mutwalidde n'ekitongole kiramuzi bwalabise. Ssaabalamuzi w'ekkooti enkulu n'atuuka n'okuwamba fayiro y'omulamuzi omulala mu kkooti ensukkulumu kubanga tayagala amazima gogerebwe. Kyagulanyi okuva lwe yatwala ensonga mu kkooti yakiteeka mu lwatu nga bw'ateesiga Ssaabalamuzi Owiny Dollo okubeera omu ku abo abalina okuwulira omusango gwe nga yamugattako n'abalamuzi ba kkooti ensukkulumu abalala 2. Kati ono agamba nti agenda kuwandiikira akakiiko akavunaanyizibwa ku mirimu gy'ekitongole ekiramuzi aka Judicial Service Commission nga ayagala kabuulirize ku Ssaabalamuzi. Ono essiga eddamu ziri mwanukudde. Okuba ffe tulowooza nti yalinyiridde ekirayiro kye yakuba nga Ssaabalamuzi yaliddemu olukwe amateeka. Okujja mu kkooti n'ogisaba by'ogisabye n'ekkiriza n'ebikuwa weguba nga nagwo musango alina eddembe okugenda mu kakiiko konna oba ekitongole kyonna ekyateekebwawo mu mateeka ekisobola okunoonyereza ku neeyisa y'abalamuzi waddembe oba omuntu yenna ne waataba ye mwennyini waddembe okutuukirira ekitongole ekyo n'atwalayo obujulizi bw'alowooza nti bw'alina ne banoonyereza. Bobi Wine ayagala Owiny Dollo Alekulire. Era nga tasaanye kubeera Ssaabalamuzi. Ekikolwa eky'ekitiibwa kyayinza okukola kwe kulekulira mu kitiibwa. Ye waaba yendowooza nti Ssaabalamuzi teyakoze bulungi nti era alina okulekulira eyo ndowooza ye.